nze buli kwefuna atibrika. Nze ne lafu bakitamiza bano bandu byanga balina kye bannanga. Kale kiki mami nagirwaki bati bino lwaki mubinkola zandi gwe nakula ekibi omwe lwaki temusasira. Anange, mwana alajanira mukwano ono. Kwe gamba lwaki babikola ebyo. Mwana. Yali ani oyo bannange? Yali oyo naye ize. Nenga bituufu. Ize. Byabaawo. Ya. Kati saa weno inao goyagala, inao mtu goli na imu kwano. Na njafuna. Oja kufuna. Let me just na Valentine's Day natuka. Ya. Simanyi, I'm not sure. And there's a week's video kubaka tu wa shuwa dindo jafu. Aya, mayoche vayi tukuzima relationship in 2 weeks. Ana muza angu yanga, tena liwali mwabame nyebwe mitima. Mwge nobo jokole java namo mjimareyo, mumenye menyejo mjukube wali yeni. Siwe chiri, jeti. Siwe chiri. Sibuli wa mkale. Omuntu wakulaba alaba omuntu omusirise, omuntu wakulaba alaba omuntu wali hambo, omuntu wali nempisa. Tedi mkaza ya galaba saji yangafe. Tali yosikulinga. Ero ino kuiga kumbise mbi. Kuwa. Ye ndago li mwenzi. Mbubu isa ama masu. Okusinza ku experience. Jio maze mkwano. Mbaka tu mtu wa mwe mirembi. Mwe mirembi. Akola vya gala. You don't fight. Akumanyi. That just no. Kati olaba kati chilinga kwa tamukazi nga ya yenze no msonyiwa. Tadda muku respecting. Aba alaba. Obato ina kusonyiwa. Kati chogamba abantu okusonyiwa bakuveeko tebasonyiwa. Sigambye temusonyiwa. Na Justin kugamba ebisobola obuvaamu. Kwa munnaye mitima mizibu oyinza okubya n'omuntu nga wadde ayinza okugamba walayo mutima tegusobola mwesonyiwa agende. Osegera ng'olaba oyina omusonyiwa. Na Justin ky'oyina omumanya oyina kiteeka muli nti wali ebikyukamu taddamu ku respectinga ng'ouli. Asidi ky'oyina emyaka emeka? I am above 18. Ngeje mmeka ejo? Ndi above 18 era nnonda. 25. Wala nyo nae nonda. Abili mwesa tu. Tubalira au kari. Abili mwesa tu kwa abili mwe vili. Kuchari muto. Mkwano soko vile kukula sende. That's why mkugambi nkula sende. Chitufu kukula sende. Nama tu baku bookinga. Baku we milimu. Sibu vinyo ya. Ntufu nila tukola. And thank you so much for that. Boba kufuna collaboration. Ani go tunuli danu gama ntio nubambi nani bade mfuna ina collaboration. Nema nyava imbi wana wali Uganda mba agala nyova imbi balunji. Ila ye nadja tu solo collaboration. No, you give yourself a chance. Ebi said ebi singa. Yes, so solo kwe wa chance. Ntukuba haka alaba. Tomanya. Yes, obo ya galo kubalansi. Nga nyo mkisa yuguba guze. Boba kusoka tuwe yunga basatu. The one ya gado kula kuna wa. Wali ya bakazi habayi mbo ulungu. Ngani? Wali ya mkazi bambu interrema. Na makula. Mwano ya imba. Huh? Wabale yo mkazi pamo itawi ni nywaji. Oyo tabu. Wabana wa imba. Hmm. Guwa bamanyi. Aha, ati awani yo mulala. Mbanyi just. Kati tuwa tuwale mba sajia. Sajia chava la voga manti. Ono yandi bada yo collaboration. Mbanyi wa imba. Mwani mba sajia ngao king saha wa imba. Yes. Sajia vanyi just. No. Atabu vanyi. Saha tuwe collaboration ni. Tuja kola. Atuwe. Watu jagala. Hati nga wajisi jagala. Njuge juge munda ganga kwa. Someone who inspired me okubeiro muyimbi. Kale, so ina kayimba akapia. Yeah. Akayimba kubakaita. Bakaita it's okay. It's okay. Yeah. Kwegamba wawu muddo mtima bakuchawa chawa noga kati ndo it's okay. Everything it's okay. Then it's okay. Muri simu chiri oge no problem. Sawa te viva we bityo. Sibe bityo vive. Kayimba ka mukwano. Akayimba ka mukwano kali mu byonna ne katonda mwali. Gwe yawandise. Yeah. Okay, no kakolerawa. Ngakoledewa one blessing ne drop a bit biba kakoze. Okay. Yeah. Kaina video? A video eja I think next week ne ka try now to China relax video. Yeah. Soko tuwe mukao. Tulabe it's okay bwatambula kwa bambi. Nkugamba tanti it's okay kuchi. Aha, kampulira. Ogwe singo manyi muri we mpulira. Singo manyo mtima gwange bogukabya. I am about to surrender. Igino ziruma, gwirachi wei sabotyo, why do you at my hearty? Chirabi koli na yabanene mu government, racho mbonya bonyoti. Nze wala ingenda kumendinga business, mkwe walebya social distance. Mibanda wa koli mide mkoli mizi, ha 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 ha. Tidenu limoro na aja kava. Omaina hawe sasa, ojima ito mtu wakule chintule lune ate mnena hine chintule lune chintule kako. So it is okay. It's okay no problem. Ndana hiru limoro aja kava. Mulo. Akaimba chika tegeza. Mshitegele. Mama chiteke dekati ye. Akati ntege derachi wakawandi sevote. Mshitegele. Na batanzi ya kuisa bubi. Mulo.
Omwana oyo alimba bannange. Kale abantu bawe obubaka bwo bw'oyagala okuba ng'obawa. Mbagala nnyo mwenna abaagala asidiki Vokoz bwebeerako nga mutulaba. Just know tukyaleeta ebirungi bingi. This year tugenda beera balala muko. Ekyo nkibasuubiza ngenda kuba mbafiddinga sijja bbaweeza. And video ejja very soon. Neighbors and your management, young Mama Baba Entertainment. Thank you so much for whatever you do for me. Management? Mama Baba Entertainment. Mama Baba. Yeah. Okay. Mbagala nyo mwena. Abanjagala LOBN, Little Cowboy Nation. Ne management ya BBS Telefina. Thank you so much for whatever you do for me. Mami Muza Nyendongo yange, Sitoma. Amina. Diana. Webale. Diana, webale kunumia. Omwana uno kakati eri akatalekeka waliwo mulina regime eno gye mujjiddemu erimu ggwe acidic vocals erimu liam voice erimu virota erimu nga bw'obalaba awo kategori eyo yonna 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 omuntu abantu abasinga babafaanaganya olowooza lwaki bakigira kiri bwe kityo ffenna tuli bato nga bwe tuli bwekiraba tuli mu myaka age bracket emu ate tuyimba style ejja kubeera emu situyimba byebimu naye tuyimba style eryetya lwakuba kati abamu kuffe tuli versatile tukyuka kati bonna uli akayimba nga nako crush future last chance niitoke nga tebifaanagana muli versatile kitegeera just weba tebakirowooza naye kati with the time omanyi time will tell mwemulinde buli omwalabe waayawulira kati saa zino omanyi obuuli olimba n'otegeera nti yasidiki Vokoz togenda kungatta kubalala ojja kundaba ogambe ya that's yasidiki Vokoz kwabo kuliko mukwano gwo bonna mikwano gyange okikakasa I am being real bonna mikwano gy'omukwatagana bulungi nze sirina tabu na muntu yonna mu bulamu bwange ekyo alist ekyo nkyebaliza nnyo mukama katonda mama wange yankuza bulungi bwe bw'ojja ng'oli negative gyendi yakuleka naate omuntu ali lwaki bagamba nti yakukyawa kuliko eyamutwala kubali sikiinaako tabu nera ne babanga yamutwala sijja kusalira mukwano gwange kituufu sikituufu simanyi sijja sisobola salira mukwano kituufu sikituufu kuliko eyatwala omukyala eyakukyawa kwabo kuliyamu voice ku vairota bye bigambo ebibungeeta ate nze saga nnyo bigambo kati mbanjagala ngeri gy'ojja oliwe saawa ino otubuulire mbadde nkugamba Diana olaba omukazi ye omutwe guleketo balimba muli ndikugamba mazima kale ye bamuferafene n'agenda just that sometimes onenya omukazi kwa yaba kumanyi ate yamanyi n'oli kyaliwe n'agenda kati zikyaliwe wange mba simu inaako nnyo tabu yadde ayinza okuba naye akimanyi naye bonna sibalinaako buzibu bagende ekyali mwana muto I'm working hard omuntu agenda kujja nga nenyumiririzaamu nga njagala nnyo okitegeera nyazifuna bajja kujja kitegeerekeka kankwerekerese abantu tubasibulire wano eno naye basibuzeyo n'akayimba konna kowulira kuyagala obubasibuza mbagambye era basigale kuitoke right now wake tuliko buli kimu kibeeroke ne bagambye singa omanyi muli bwe mpulira singa omanyi omutima gwange bwogukabya nzaya mabawu tusabenda igino ziruma gulaki weeyisa bwoti wayidiwatimayati erulimo olwojakaba buli kimu kikole